There is a channel, so Zimo channel, YouTube channel, no mulagiri da naja, na sanga ya tobula mbulada, wenzikiriza anti mungata coin one way or the other. Wenzi wangu lwale lwe mundu go kusose, atuwa kubida na fiku sheno, tuwa kwa lukwaniza kumgenja wano kujukiza, ntiku Thursday no tunina kubida mkulonda, kugwa mga Uganda. I strongly believe this is the opportunity, the chance, joba na yo after emiaka itano, after the 5 years, where you get a chance to participate which it will come decision making on national level. So Bobanga Olimu Uganda Jukira Okwetava Mukulonda. And now we from diasporas kirizanti solo okwetava mukulonda kuna indirectly ngo influencing ngo back campaign ngo iga kaluka candidate wo oba chagulanyi oba Bobi Wine, oba Sentamu, oba Umbrella, oba Nobu, oba People Power. Dembe lyo kulonda ko. Sija kugamba nti towagira candidate wo, please, no. Londa candidate wo, kubiriza abantu okulonda candidate wo. Oba Bobi Wine, oba Kyagulanyi, oba Sentamu, oba People Power, oba Nobu, oba Umbrella. Nakusubiza nti lero tugenda kwera ne love story ya fe. For starters, abatasu wende kubira na fe kuita mu weekend, twatandika love story eno ku lunaku olwa Saturday. Twatandise love story eno ku Saturday. Ne tufuna part 1. Ne itakuwa. Ne tuka ku Sunday ne tufuna part 2. Ne kaba nga katandika butandisi. Ne tugamba nga kafuna mejiri nza weekend. Abantu abamu n'okwera bira luchi. Katujirete ulunako lwalero obere ngufuna omukisa okufuna love story eno briefly tuli ne muna Uganda agabana na folgendo lolo mukwano ne ngali mugwangi ya Netherlands wetogera jino utogera bino jia kakanira nga olugendo lwe lwatandika lunji luli mu sente ne bilinke ebyo naye wetu akomedde mu love story kitundu ekyokubiri ngomwami afudde mwami yagenda ku kucheyo nakola ku sente ne ziwera nakomaone mwami na mfako. Tuwa galokutandi kila awo. Nzikiriza nti bina bibitu gatako. Bini na bibitu igiriza. Ya. Obudi wafe nzikiriza nitu linengili. Yetu buganyuluamu. Natusi singa ni stories ingazino. Omuntu nga mugeza aigira kumusobiza abalala. Umulala nga mguya. Aigira kumusobize. Tusani soku. Uliza na temu kwa ano.
Esebo. Okay. Wano woka lekale. Mbuliza kuba family tuje mu maiso. Yaba family bonna batumiddeko. Bwa diaspora. Osinza tumira ba diaspora. Ngalo mukama akibabalire banda. Kugambye tuita mbinji. I know. Kakati tuita mbinji sente tuzilete waka mu Uganda mpya. Akonkaga de mu Uganda mpya nga tuzile. Naye eri aba diaspora nga bawagira olio we chikofira. Banji nyo. Nya be kya dondo. Buli omu agamba kya dondo. Ngamba nti waliwo ba diaspora nenga bawagira oli owa yero. Nedda. Nedda. Kizibu. Owai, twakomye wali ngo omwami atufuddeko. Mami ya tufako. Mami buwa tufako. Ntandiko kulaba esi. Bwe kanula amaso kubyobu gaga. He? Tumaloku kubika. Nga bantu uza. Katukoma weno makaga fenga bantu uza. Gabamu namba nyawa. Tuwa galolete ulichimu. Echo mugenzi wano. Ebi papula vyo nabi jeyo. Emba gamba. Ate bili wa bimutamu buzanga mulamu. Ulu mchala mkulu na yali molo lutalo. Chala mkulu teyalulimu. Abana, boba ali nyenkanda gobagala bintu bya tata waabwe. Ekitegeza abana bali bakulu ddala. Abana bakulu. Abana bakulu. Omwami yagenda okufanga ayina emyaka 5-4. Nze ate agenda okufa mpeza myaka 3-1. Abana bali bakulu. Nga banyimiriza nabo kana kange kana akatonga situdde. Ono muto ono omukulu yalina emyaka ndoza 10-11. Nga banyimiriza nga batuyimiriza. Nga batugamba abo be mulaba. Be bayina ebyobumulamu wange nga agamba abo oyo gwe mulaba yalina ebyobugagga bya kitammwe. Nazala wali. Nyazala twamuleseye mutukula. Mwazika mutukula. Esebu. Tukomyewe wakeno kulumbe. Banziguzawe ebisenge. Ebisenge tubiguddewo. Olumbe mulukumi dawo awawake wuwo. Awaka. Mujja oyabaddewo yena agenda. Oba eyiwo teyabeera wo ko mulumbe. Yajja. Naye teyaka tewali n'omwana n'omu yakaaba. Tewali mwana n'omu yakaaba okujjako kono muwala wange ng'akaabira kitaawe ne nyazaala wange. Kubanga obulwadde bwe bwatabuka nyazaala wange n'agamba kanzijanjabe ku mwana wange. Lwaki lyaffe nga mulabi. Nyazaala yajja ne tubeeranga ffennero agenda okutugenda mu ddwaliro mu Cancer Institute mu ddwaliro gye twamujjanjabiranga nga nyazaala yamuliko. Kati ate nze nina omwana omuto bwe ŋŋenda n'ensulayo omwana muleka waka ne ŋŋenda bwe ntyo. Mu process eyo omwami we yabeerera omulwadde. Namenyekeramu amagulu. Process eyo ng'omwami tannafa. Wali wabulayo ndowooza emyezi nga 6. Afe. Mugwokusatu.
nemenyeka amagulu nebanteeka nebanyunga banyungisa bine byekiganda nebanyunga nenterera kati nyazala nabererawo ddala paka mutabani we kufa nga wali olwokubanze nali nange sikyatambula munange tumala okumuziika nga tukomawe waka nga mubuuza maama kiki ekigenda maaso nga ngamba tewali buzibu tewali buzibu ntuuka ewaka bangamba baatuwa eddagala mbu ndi bayengere balinaabe bava ku gundi okuziika lyali bombo na reza nga ndi bayengera nga banaaba nga batugamba ffenna tunaabe nga banaaba enkeera ku makya zaali ssaawa nnya nga bampita nga banteeka mu luggya nga bangamba yimirira banyimirira n'abaana ne maama wange yaliwo ne baganda bange nga bagamba ebintu leeta ebintu by'omufu olubaliwo nga bameka abafamire baliwo abantu nga 30 kubanga amaka gaabwe gaali eno mu kibuga eri bwe twamala okuziika ne tukomawo ne bajja ne basimba amakanda awo kati wabeerawo mikwano gy'omwami nga bajja bankubagiza bankubagiza bambi baaleetanga obubaasa ne bankubagiza omwami yali yeeyisa bulungi nga bwe bankubagizanga ng'akasente nkateeka bbali kaakati nga bagenda nyumba ziri zireediyo ze nnatereka ziri zaali tezikwatwangako music system enyuma ekisenge ekiramba twatta ekisenge ekiramba ne tubiteekamu zaali tezikwatwangako nga babala ssente ziri wasi mu bintu ebyo waliwo ne generators generators zaalinga mu bukadde 2.5 baziwanga bana aba sports betting baziwanga baba sports betting ab'emipiira ng'era zitumyanga ne banna abagenda kati mwalimu generators meka mwalimu generators nnya bwe bukadde 10 awo nange nga babala bukadde 10 kakati nga babala bintu babala radio nga bamala ozibala nga bagamba bafune omuguzi azigule nga nsirika saabanyega nga olwo radio bazibazeemu mmeka radio bazibalamu obukadde nga bagamba bazibalamu obukadde 2 kubanga mwalimu mixer mwalimu amplifiers ne mubeeramu ne speakers waliwo n'ebino ebireediyo babiyita bikigege ebyo ebyatuulanga ku binne waabyo eza steps ezamadaala mu Japan oyo oba mu Japan oba mu Germany ezo nga bazibalamu ssente ezo nga nkola kinze nga nsirika saabanyega kwa akawunti ku z'omwami tulinawo ze tukyasigazaako akawunti ku z'omwami kwaliko ndowooza emitwalo ndowooza nga ana mitwalo ana munange ng'ebintu babitwala kati emmotoka zaali emmotoka 2 ze yali yatikka kati ng'emu muganda waagyesibako naye yamba emmotoka zaali tezikoze eki teziri mmannya ga muganda waabwe zaali mmannya ga kampuni eya mukwano gwe kubanga ono mister yali talina nga bamusaba tini namba nga tagiina kati n'akozesa tini namba y'ono mukwano gwe nga ye alina kampuni kati emmotoka amannya bagateeka mu mannya gaani g'ono mukwano gwe eyatereka ssente ziri yamuterekeranga ssente ziri munange
kakati bagira nga ngansirika nga mpulira obusungu bunnuma ne ngamba yingenda kuvira mwao kubanga nze enterese ebintu ngenda kuvira mwao abana ngenda balabiriza ki sinyega kubanga lyemazenga ndi mukubona abona myaka munana ngenda kuvi abana bange bagenda kuvira mwao ngolya emotoka ajikwata kati naina spare ki munange nga nkera kumacha nga emotoka anjikola ki nga ngenda ye wabwe nga nsimbula motoka bali mu nyumba nga nsimbula motoka nga njireta wali omanyo vuga anjiteka ku wano weyandekera ne ntandika okugira na omuntu omupalapalanya ne njiga okuvuga emotoka ngenda ne njivuga ninjireta ku wali kuduka lyoni amanya yeye echali mumanya ga mukwano gwe yagwe yatereka sanga sente aha mukamanya ga company naye si manya ga mukwano gwe ga company ngamba gamba bampe mu sente nga babala abala sente awo mangu bani abakuwa mu sente oyo mwami na mugambe motoka njagala musinte. Okay, motoka chikachi. Yali Ipsam. Okay. Nga balabala munga nga mbuzo njagala musinte mika. Nga mugamba bampemwe 12. Nga ngamba motoka bajivuze nnyo kati oli omuganda bwe yabereranga omulwadde nga ajifuga emipiira nga jaononese biki. Atavuge tali yeye. Nemugamba bambi. Nemugamba ampe 10. Kati nga ye agamba emotoka ye bagimuguze. Naye nga sente ezigenda okugisasula. Bamala kumusasula mu kampuni ate gyakolera bwe bali musasula nga agisasula. Ngamba gamba emotoka eno si ya muganda wamwe. Motoka yange teri manya ga muganda wamu. Oli muganda wa mugenzi yayagala motoka bajimu ajisigaze asasule nga mpola. Esebo. Mhm. Akati nga mvuge nga ngenda nga njijjayo nge motoka njitwala wali ku kampu kuduka lyoli nga mugamba njagala mu sente. Ngomwami na ye yali mwangu nnyo olw'okuba alabika yali abimanyi mukwano gwa alabika yali yamuyitira mudda. Nga ba aleta muguzi nga mpani nga tukola ndagaano nga bawana transfer balinge motoka bagiteeka mmanya gaabwe. Oluyo bakwade mu mekao. Bampa mu 10. Okay. Kati wamala okumpaamu 10 kati wa emotoka endala yali zine motoka ennyongeza obumanyo ebwo motoka obubeere nakasera bumanyi bwalinga bukolanga bwe butuleetera ejjamba kubanga yalinga naye takola kati nga nze nange zenzijja mu nnyumba mbeerako n'ebyengula ebirala omwami tewamugamba yakola yadde nti walinayo bulentozi bwo saamugamba era yapata kimanyi kazi gw'okuuma ebyama omulwamala omwami nga emmotoka eri ye yatuyambanga okutuleetera kaki kasente eyo ennyongeza munnange ng'akola ki nga yo njirekayo ng'ekola kati ono bwe najjayo emmotoka bali batutte radio, bali batutte zi generators. Kakati, nebamu gambo mchala. Kakati, mwami bwamala okufa tumala okuziika. Bandaze yo mizigi wabwe, bandaze akamiro. Chenakola nga, ngenda nchali nenaku yangi nga ngende mulago. Kubanga nze nabera ku mulwadde natambulanga ne ngenda ne nsaba death certificate ngomufu ya kamala weeks 3 mutaka ne ngenda ne nsaba death certificate ne bajimpa ne mbera nayo ne nsirika ennyumba eri manya ga mwana ono mukulu muwala wange eno mwemuli
ye ya gamba enyumba tujiteke manyaga muwalawe. Munange urama la ngangida kakati ngaba ngamba ngaba ngamba nyabo simanyi tuvine ebintu byetwagala twatufunye ba sponsors awo bagala kubala bidira abana mwenda abana bo mugenzi na ye letter death certificate eyo uroba agenda nembagamba death certificate sijina kati atenga bagala ogenda wa bwe bagenda yeri baba gamba death certificate ono yajisaini nze damu mchala we na ajituwala. Kena tola fulu mea death certificate. Chi? Bili. Indala. Kati ngolo vane tolo la vane funza. Ne death certificate wenjibawa. Ndo oza bakile imingevi bintu vyomufu vyo na. Nango rama lirizanga nkola chi. Ngolo talo nduru anabwe ntio. Balinga abantu abago babana mu kika tebaddamu kunnyega naye nga nyazaala wange bambi yalingawo nange nga ngamba guma ebyo bibeerawo mwana wange guma yambeererawo nnyo bambi kati neta no mugenzi yangambanga mama wange tomwerabiranga bambi munange mama yali wa mazima kale ngabana be bali nnyo pretty naye ngatagamba ali ku side yange ngabagambo mwana ono abonye nnyo mama ngate yabazala mama yabazala nabagamba muganda wa mwabo yabelako no mukyalo mukulu naye kiki kye mwali mulabyewo nti kiki na akikoze unange ngabanzi jake enta tebanzi lako tebaddamu yadde n'okunnyega ekigambo na guno gwaka tebamanyi na baana bwe bali nga nange enkola kinsirikira gye nsirikidde kati ssente ezo ezasigalawo nga nkola bizinensi nga ntandika restaurant nga nkola neewaayo nga nkola n'ennaku yange nagamba kankole kakati wali bana abali mikwano gye bangamba tugendanga kuwa obugaali nga tutikudde tukuwe n'ebi pressure kuuka otandika okukola ojja kukola abaana ojja bakuza bakwano b'omugenzi emikwano nga kikulu kakati ate bali balamu bange bagendayo ne babafukuutirira ndiye chikaze cho chibi chabe bintu bya muganda wa Fabio no muganda afe yagende ebweru yakola sente nete tuziraba ko mukazi yazitulira mulamu wango omuna ngamba nyabo ko oligeza no yingiza wano omusajja tugenda kukuba amasasi ansirika ningamba bannanga olutalo oli afudde kati ate olutalo bano be balulwana abatalina na bannanyini mu munange nganze nsirika kakati ngambeera mu nyumba nga nonya gundi nyumba nga nkola nasooka kola dduuka eri ebintu ebibikadde nga nteekamu amagaali nteekamu pressure cook ebyo maflask ebyo ebyekikadde ebyo eby'ejapan nga bali be babimba buliawo eyatikulanga container nga mpita ngamba jangu nga nzijamu naye nga bangamba genda otunde bwomala okutunda osasule bambi nga baali balungi nendo za baali bakulabamu enjawulo ku lwa mukwano gwabwe mugenzi ndozi omugenzi alabika yabagamba ndi wa mazima kubanga ekyokuba nnyonnyola ekyo yalina mikwano gye bambi bateresa abakyala ebintu abakyala ne bakyakalamu bambi ababiri bagwa n'eddalu kubanga baweerezanga abakyala sente zaabwe abakyala ne bakyakala sente ne bazirya bagenda okuddamu okutuuka nga bamaze emyaka 7 egyo e Japan nga abakyala baafumbirana dda bazaala dda n'abaana kati nze nfuuka ow'enjawulo olw'okuba neekuuma ate n'ebintu
yanteresa abisanzeewo mfuko wenjawulo kati mu myaka gino ebiri mwe yalwaliranga amanyi era agenda kufa kati bwe yabeeranga n'emikwano gye bajjanga ne bamulaba n'abagamba omukyalo oyo bannange muzira omukyalo oyo muzira mwami Sozo okumala emyaka 8 nga tobadde na muntu sikyamu nga ninda ali Bulaaya naye bwe nakabanga yii nga sifunye ku ssanyu lyansi essanyu lyensi gwe mukwano si mwenge wabula mukwano nakabanga nenzirawo ne neewuunaganya nzekka ne ngamba yii kino kiki mukama omuggo gwankubye ekyo bwe kyamala nenkabanga awo naye saakaabiranga mu bantu bansuza okumala emyezi esatu maama wange yansuza okumala emyezi esatu naŋŋamba mwana wange ofuse nnamwandu ng'okyali mwana muto naye nga bwe neegumya bwe ntuula wano naye bwe nzira mu kisenge naye nkaaba amaziga amayitirivu nga saagala bandaza ng'ate bwe ngattamu ne bano okuntokyalinga okunsaba ebintu eby'okumukumu. Abaana bwe baagiranga bwe baagenda bali abakulu bwe baagendanga mu bataata baabwe nga bataata baabwe babagamba ebintu bya nnyammuli yabina olwo biri bwe babitwala baabyezza ne babyefunza. Ne ssente bano abaana tebaazifunako. Tebaazifunako. Kakati ate basindika abaana eno gyendi nti nze nina ebyobugagga bya taata waabwe munnange nga mtuuza abaana nga mbagamba bannange wano tewali kintu kya taata wammwe n'ekimu ebintu bya taata wammwe biriwa baganda bataata bammwe baabitwala nze nasigaza nnyumba n'emmotoka. Emmotoka ate teyali ya taata wammwe yali mmannya gaani nze nabagamba yali mmannya gange naye nga yali mmannya ga kampuni eri nga bw'otunyonnyodde nange abaana nga bakola ki nga babateekamu opika abaana nga bannwanyisa bannwanyisa ajja kuva mu nnyumba tajja givaamu ajja kuva mu nnyumba mu bonna mulamu wange oli gye nanonanga ssente yatula n'abagamba eno ennyumba temugikaayanira ennyumba si yammwe ennyumba ya mwana oli eri mmannya ga mwana oli era n'ebiwandiiko byonna biri mmannya ga mwana oli si ya taata wammwe ennyumba ya mwana oli era omwana oli ayina muganda we ono muganda we tajja mmugoba nange nga ntandika kukola nabeera mwesigwa nga nkola kakati n'endowooza neŋŋamba ebiri ku maama wange ate bye binsikidde omusajja afudde maama amulese talina kyamulekedde amulese mu bbanka ate nange ate ki ekimu neŋŋamba mubeeramu ebintu ebimu amisozi ebisikirana okitegeera ebyetaaga okusabira n'okusiibira okitegeera bireme kukusikira baana munnange nga ntandika kukola nga mbeera wa mazima nga nkola nga nkola waayitawo omwaka gumu ne ŋŋamba naye sijjawo omusajja teyagenda Japan kusuubula Bugaali nti ogenda alinda emyaka emirala 8 aha kanga mwaka gwayita gumu 2015 nga nfuna musajja oyo musajja gwe nafuna musajja yandaga obukopi bwonna obwa buli ku nsi ofuna akunaazaako ennaku kumba ayongera okuleeta endala saamugamba nti nno ndi namwandu ne bannanga oyina emmizi nafa kisiiri kubanga namanya nti bwe naamugamba nti ndi namwandu tajja kukola ki tajja kunjagala nenga byangu byakukweka abantu baba tebakumanyi tebalumuwa yali tabeera nakugambye sigwa mu mukwano ku kyalo kw'embeera principle ezeemu ekomawo
Umwami namusange yo nali ngenze kusaba on this desperate. Mm. Ba mikwano jange nga bantu te wa pastor bujingo tusabye tusabye ngena kwenge gende nzigwa ke nchiwundu chi nenyi ke biwundu. Mm. Kati nali nsuzem overnight. Bambi omwami oli yali akola mu kesisi e. Nga akola mu kasasiro. Wanji? Mu kasasiro. Nga alongo saa obanga ina chimoto kachi avuga. Akwa, yali akolea kesisi inga gaba mafuta. Ok. Musogea. Mm-hmm. Jebayi waka kasasiro. Mm. Hati nga atena ya inaye moto kaze bili. Ok. Zi collectinga kasasiro. Tugambenga kesisi msasula. Mm. Atenga na yai na ye moto kezi somba kasasiro. Mm, eza kuata tenda mungi. Mm. Mnange mva mwova na iti insula wa mkwano gwange. Mchitundu echi echiri echa kasasiro. Mm. Ati naina we nalinja gara bakole kunyumba. Nganja gara batu zimbide waka yumba tugide wengo. Aba zimbi ingabaze. Nga nzukuka, nga mugamba jango ntwaleko, nga ngamba anko yoto tunuma. Nga mugamba boda boda nga nzibu okufuna eno. Nga ngamba, gendo jia kufuna wali, imili dao. Nalinda bodo kumale dachika, nga asatu nga siziraba. Unange ndabe motoka, nga anji imiliza. Ngo munga anji gamba ntwalako, nga imilira. Nga nebika moto kanganji ingira. Nga mbuzo ulagawa konze nsaba kuntekako wali kukubo kumeini. Mfune moto kezi ntuale wa jembera. Unange, rama lirizango mwami akolachi. Nga nsaba namba. Nga ngamba mpaka namba kuku. Nga soka tunyumia wunga mbu ireri nyalie. Nga mbulira ne jakolera nti nkolera eno naye nkola kiro mbansa mpa moto ka mafuta kasasiro bamusombanga kiro okusinga munange kati emisana yali addayo uwe lwali sande emisana nga addayo uwe nga mvuga nga nteeka kukubawo nga tuwanyisiganye namba nga ninya moto kange ntwale wange. Ngo mwami mbana akava mu moto kanga nkubire simu okufaako obufi okufaako obufi yankubira olunaku esimu emirundi nga 10. Olwe nyini nyini. Kwolo lwe nyini. Mwoyo yali ya mulabiki doyo. Nga ngamba ono banange nga ate ali jidde mu jia na pikingirawo ne ngamba nako wenaku. Ne ngamba ono ekiba kibe. Ekiba kibe nga yinza okunkubira essimu ne tumale ng'ajjukira akola kiro ng'agenda n'akola ekiro n'abawa amafuta biki byonna byonna n'abala lutsi kati n'addayo emisana kati ng'alina kampuni ekola emito gy'entebe ng'agiyina eye wakisekka alina kampuni zibiri alina ku mbuzi eno. Mchisenyi aina nene wachisekika. Katigata kone jine emili mujaji. Mulaba ya kola mukao. Emili mujoja. Mwami sozi. Saji angatandika kunde deza. Nga ankola. Nga ande deza. Nga ngamba rumuna enja gala kutu alako auto. Nga mugamba na yendi bize. Na yetu wabela anga kusimu. Omusajja n'ayogera nga mukaka mwaine eddoboze ddungi. Engamba bannange ono nga simulabanga. Olwali myaka ng'emeka? Yali myaka 4. Mm. Ndi myaka 3 mugumu. Mm. Munnange nga muwa obudde nga tugenda ku date. Omusayi gwe ninda okuba nkolayo. Mm. Nga mbulira nina omukyala nina n'abaana naye era nawe njagala obere mukwano gwange ne mugamba okay kakati kye mbadde mbuuza oyagala mbeere mukwano gwo oyagala byakiyaaye
tuberenga tuwela babuela vi ubo yagala oyagala tutuke kunzikirizi ganyanti tunabela fena ubo oyagala just kusanyu kambu sanyu sinze nangi ngangamba nkwagalira ddala nga mugamba okay kale tewali buzibu nga mugamba nayo manyi tujja kola kitujja genda musayo lwokuba nalinda kasidde ebbanga eriwera bannange nga mutwala emengo nga tukola program nga mugamba nga mutwala emengo nga batukebera bakeberera mitwalo esatu kitundu emengo nga tulinda results nga bazituwa era bwe twavaawo nga tugenda kutundula vanilla. Tewamulinza gwa kubiri myezi esatu mirala. Nga nzijukiramu emyaka giri omunaana gye n'ekumi. Nga ngamba ekiba kibe. Nga weebeereramu. Omusajja twagalana. Simulaga wange. Kati engeri gye nalina restaurant. Nga jja wano. Restaurant. Na yenga ngabana mbagambo mwami bwati bwajja ne bwaba mumuwa aina kyasabye aino batera sente kuki kumeza nga walito jinya munna anti ebbanga lyo nnabeera naye omwami oli teyampa ko yadde ekikumi nti ampadde ekikumi kye kiiki. Omwami oli yali mukodo ng'ayambala n'anyuma naye nga mukodo ne ngambo waaye kasita nkola ampa omukwano munnange ng'ayinza okukola shopping n'abagulira entula biringanya ennyaanya n'abaletera kiro y'ennyama n'enkota y'etto kati olwo okuddamu okubiraba omwezi ogujja kati ebyo muyina biriira mwezi byabaleetedde kati ng'amanyi okujja ku restaurant n'asaba chai. Ng'abaana mbagamba customer uyo mumuwe chai. Era omwana abamusavinze ng'amanyi enkola yaawo nti seven mbadde nnonye ku sente tubalansinga ebitabo. Kati muwala wange omuto ng'agenda ayagala omwami oyo. Ngaddadi. Daddy ng'amuyita anko era bwe yaletanga ng'aleetera oli omuto kati ono omukulu nga tamuleetera aleetera muto olwamala ne mugamba naye bw'obanga oleeta ono n'omuto tomuleeterera ddala kubanga bw'oleetera omuto oli omuno otamuleetera tekiba kirungi olwamuleetera biki ayinza omuleetera ice cream crisps keki, yogati, naye ng'aleeta byomu. Kakati munnange, nga tutambulira mu mbeera eyo, ng'awoza njagala, ng'atuuka ekiseera nga ngamba nga mugamba naye, twandigenzeeko ewaka, bw'oba oli serious, ne tukola ki? Ne bakulaba nga mwagadde yali mukakkamu naye ng'obuzibu bwe mukodo nga kuwa ekitiibwa nga ne bw'oba olinnya emmotoka akuggulirawo n'oyingira manyi abakyala ebyo bye twagala akukubira essimu buli luvannyuma lw'essaawa nga ssatu oli bulungi oliddeko ebintu bwe biti oliddeko nga yabiguze ate nga yabiguze kati rumu ngenda nkola nga baina pate nga mpita nga ngamba nyabo nitulina gye tugenda okukyala nga muwerekerako
nga nyambala bulungi gomesi nga tugenda. Kakati je twagenda nga munnamugamba ata ono agamba ono madamu wange. Nga mugamba ate oli yabaki nga agamba ono nsonga za kubiri. Munnange nga ngamubuuza naye aba omukazi omulungi ono wamujjawo. Agamba waayi nange nali ndi awo mukama namunkubako. Kakati ng'ebyo oli abibuuza naawe obiwulira. Mbiwulira. Abantu abamu tebamanyi geya. Omusajja bwe twamala okuvaayo nga tugenda twetundulira vanira. Twagendanga mu gundi mu busulwamu gye twatunduliranga vanira ng'ewaka simukkiriza. Simukkiriza awo bansuubiza okunkuba amasasi. Abulotya. Munnange olwamalanga nkola ki? Ng'atuuka ekiseera nga ngamba naye njagala kumanya wuwo nga mugamba ha ewange nno bw'onoomanyaayo. Ng'ekkubo bbi. Munnange ng'agamba ne we liba bbi nja kukutwala. Kumba olina amaka amatiribona olina ne rentozi zo osirise. Bannange saamulaga nti nnina namulaga nti n'emmotoka saamulaga nti nnina kubanga yangamba ng'omanyi okuvuga nga mugamba nedda simanyi namulaga ng'omuntu omuzembe omuntu owa wansi naye nga nange bwe kikwatagana ku bizinensi abaana mbagamba n'ebwajja wano n'alya breakfast muyina omusaba ekyenkya kyalinga kya ssatu nga mbagamba mukimuguza ttaano. Ekikopo kya chai kya lukumi mukimuguze siringi 12. Obula wali tomujinye ngalinga atali bawo. Aha. Yoli yali twali twenyumirwako bwenyumirwa teyali baze. Era wamma. Olwamaliriza omwami ng'akola kinga tutambulira mu mbeera eyo okulaba ewuwo. Ngajja nga kakati ngajja bwe yalaba ewange ng'omusajja abuuza obeera wano bulijjo nga mugamba ewembeera nga ngamba bannange nga ngamba obeerawo naani taata w'abaana tansanga wano kwanza taata abaana twayawukana taata abaana twayawukana naŋŋamba emugaa twayawukana ne nkomaawo kaakati bwe yalaba ennyumba n'atandika ng'okkola shopping buli wiiki shopping ejjudde n'akolanga shopping ejjudde ne neebuuza ono ki ekimukyusizza shopping n'akola shopping n'akola shopping kakati olwamalanga bwe yayingizanga emmotoka mu kikomera nga ngamba ino njagala kusula nga mugamba nkubuulire eno ennyumba tesulwamu mpozi oyagala bakkuba amasasi eno ennyumba tebagisulamu nga ngamba kiki nga ngamba waliwo obuzibu kiki lwaki tugenda mu busulwamu ng'ate ennyumba eri wano namubuuza kuliko ne mubuuza gwe wagizimba ne mugamba bw'oba owulira onjagala nnyo nfunira w'onteeka ne bw'oba opangisizza kayumba ka kazigo kamu nga mwe tujja okwesanganga naye mweno sisobola kukola ki kuteekamu. Omusajja ng'atandika kureekinganga nga bw'ajja n'apaakinga emmotoka n'asula awo alaba agumiika omuntu anaayingira mu nnyumba. Omusajja n'annunda n'anteekako bambega n'akola ki bwe yanteekako nga ŋŋenda nenda ate ng'engeri gye nnakolanga mu restaurant nga nkomawo ssaawa nga nnya nkomawo nkooye kaakati lumu tuba tugenze out nga ngamba nga nyanjula mu mikwano gye nga ngamba madamu wange ali smart biki nga mugamba bw'obanga olugoye tolungulidde nga ndwambadde togezanga n'ongamba you are no commenting comments zesigalize
namugamba gwatamanyi nti omukazi ayambala gwatamanyi nti omukazi akola enviiri omu namugambako ne mugamba nsaba kusiba nviiri yangamba enviiri oyagala za ssente mmeka nga mugamba mpe 10,000 nangamba nze wange asiba ze 3 ate gweye nabasajja awonawo tubuyiwa mumpe nakwata 5,000 mbwajimpe ngende nsebe bino ebiswayiri bya penso mbuye byayagala nugamba nazizira ssente emugamba okuva n'olwaleero togezanga ne bwemba nyamba dente tagala okomplimenti ng'ogambe nti nno onyiridde ondabikidde bulungi kakunyumidde tokigezanga n'okiddamu kati ng'ayina kukola kyawo bwaba omulabikidde bulungi ate omuntu mwami soza atamanya nti nno omukazi ayambala nze nalinga njagala mpe ku hard cash nebwe yandibadde nga kale na mutono okitegeera ati rest agambe nti omwezi kamuteerengayo eky'ekkumi oba eky'abi yeeyiye ng'omukyala naye gwo n'obeera n'omusajja n'obeera naye omwaka ogusooka n'obeera naye omwaka ogw'okubiri naye ng'ayinza obba shoppingira entula n'ebbiriŋŋanya n'ennyaanya n'abaleetera n'abalaga nti nno bikoze eki bw'alaba ennyumba shopping yakyuka n'atandika otuleetera shopping ey'omulembe ne ŋŋamba kiki kati nga ndowooza kyatagetinga kubeera kusula mu nnyumba eno yeetongoze nga ye nemugamba nedda emugaba oba onjagala sooka tugende tukyale ewaffe leeta ssente oba toyina ssente suula akabookisi oba owulira nkunyumira suula akabookisi paka ssente lw'olizisonda ne ziwera onkole ki onyanjule omusajja akabookisi tekaafuuka akabookisi ssente tezaalibira mu bbanka kaakati nga lumu mugamba mbadde nsaba ompoleyo onnyongeraako mu bizinensi muno nga njagala kwongera bateekemu bbiya restaurant tuteekemu ne bbiya tukikubenga emisana n'ekiro kati ng'emisana e restaurant ng'ekiro efuuka ki baala banywa omwenge nga musaba ssente nga mugamba nfuniraayo obukadde 2 naye ne bw'oba tobuyina kati mbadde nkusaba obufune ki nkuwaddeyo obudde weenoonye nga muwa ne idea gye njagala okukola ng'akola ki ngaŋŋamba nja kukuwa kati eri mu edduuka liri bwedde nateekangamu obugaali nasubulirangamu n'engoye z'abakyala second hand n'obuteeteeyi bw'abaana abato kati ne mugamba ntunda nno n'engoye kaakati nga sitandika kubeera tabeera kasitoma ng'ate nze ennyamba za madaamu w'ewaka ennyamba za madaamu w'ewaka restaurant yasigalawo n'edduuka liri ery'ebikadde nayo ne libeerawo nga weeriri okay ewa oli mukozi munnange ng'olukiteeteeyi nnyinza okukyambala nga ndaba ng'agambe onnyumidde kaakati nga mugamba nkikuwa okitwalire madaamu ng'agamba yeekinguze kati yaddiranga bambi nga nkompe yalinga ne madaamu we kaakati olwamala lumu n'aŋŋamba naye lwaki gwe engoye zoyambala zikunyumira ate nze bwe nzitwalira mukazi wange tezimunyumira ne mugamba ekikula si kyekimu naye ng'olugoye bwembandumutunza ndukubisaamu amagoba ga mirundi 3 n'azisasula nga teyeesise ng'era mugamba nno ebintu byayingidde okuva e UK endibota gundi engoye zayingidde okuva e UK zino zijjira ku nnyonyi naye nga nzirondamu owino
nga nonda amasasi gange nga buli lwa gwena muguza mugamba ha waliwo ogundi eyazze naye engoye bazisedde nno kagamba oli kakati madamu alinamu mmekaawo nga mugamba kiteteeyi nga nkimuguza omunaana omwenda mba nakiguza ekyebiri ekitundu ng'asasula naye nga nze bwe namusabanga nga takola ki takuwa bwe namusaba kale saamusabanga naye nga nayagalanga mpe nga njagala yeerowooleza bw'alaba ennyumba eri yalowooza nti atuuse munnange nga musaba ssente namugamfunira obukadde bubiri omwami teyagula emmotoka waayitawo emyezi ebiri n'agula emmotoka empya n'andeetera ku restauranti n'aŋŋamba weebale kunsabira n'ateekaawo ekisumuluzo omanyi omuntu akola competition n'omukazi gw'ayagala ng'ali mu kukola competition nange nga bw'agira n'ambuuza naye ebintu ebyo wabikola otya njagala nange ombuulire wabikola otya ne mugamba era tukola bukozi bannange omusajja yakompiitinga nange naye ng'ayina ssente ng'ayinza okuŋŋamba ha kakati gwe olabika olina n'obukadde 10 ku akawunti nga mugamba nno siina yadde n'ekikumi kakati omwami nga nkola ki nga muwa zatuuka omwaka nga tugendera mu mbeera ye ey'okusikaŋŋana omuguwa antutte ewaabwe ye mbalala ŋŋenzeeyo naye ng'asikaŋŋana omuguwa ayinza okuddaawo n'akoona akantu maama gw'olina ssente maama gw'olina ssente naye nga nze saagala kukimbatiza nti nkola ki nina ssente nina ekintu kyange nze ndi namwandu nina okulabirira abaana saagala musajja ajje yeeyagalire mu bintu by'abaana bange munnange musajja bwe yankubira emmotoka ku mmeeza ekisumuluzo ne ŋŋamba nafadda era naseka amajeemulukufu ne mugamba weebale kupakasa bannange mukama nga w'amaanyi naŋŋamba bino nno byonna mbikoze lwakuba ggwe emmotoka eno ngituuseeko lwakuba ggwe naye nno olina omukisa nno kubanga buli lw'embeera naawe ndaba enjawulo emirimu gyange gitambula bwe yakiŋŋamba mwami Sozi nagamba nalayira ono tagenda kuddayo kulaba wenfuse omusajja neyeewuuba tuli myaka ena nno mwatambula nno 2015 paka 2019 2018 naye nga mu 2017 ntandise okulaba obuzeezeze tagaba takola ki ezo red flags ezo z'ogamba ankompe yalinga n'oli olwamala kyenako nga jjajja wange afa azaala nnyabo nga tugenda tumuziika munnange nga bwe munaabeeraawo muli mu lumbe okwabya olumbe twalwabizaawo twalwabya tetwalwabizaawo twagenda ne tuziika ne wayitawo emyezi ebiri ne twabya olumbe nga bw'omanyi ebyabawala kakati ate awo omuwala ekiseera kye nalimu nga nkyalimu ekinyusi munnange nga tutandika kukuba ddansi awo nga kazini wange andikoodinga bw'amala okundikoodinga nga twerikoodinga ffena nga twekubya buseefi ng'abuteeka ku ssimu bw'abuteeka ku ssimu boyfriend we yalina mukwano gwe nga Bogo be ba Nigeria
Bogoyo ngoli apostinga akantu olwamalanga amugamba ekikazi nkyagadde kino bogo bogo nga tafuka nga agamba nti mumpe namba ye yesimu mumumpe nze muwase simufumbo bwaba simufumbo mumumpe muwase olwo ono omusajja tukyali ffenna era ne vanilla tutundula naye olwo ngenda mwesalako ngenda mwesalako olw'obutagaba olw'obukopi okukunguliranga bbiriŋŋanya n'entula ezo zanyizanga nayingizayo muluka empya alimu olwo munnange olwamaliriza nga tutambula ne bogo oyo ku ssimu nga tutambula naye nga twogerambadde nsaba essebo mbadde nsaba bogo tumumalirize enkya tupozingireko wano kale ssebo kale mukwano tujja kuba tuwuliziganya kale tya ya banangi emboozi tujijje mu ali 2000 katuyingidde 2018 boga ayingiddewo kati njagadde tuwunzikire mu bogo oyo love story eno tugenda batugimaliriza olunaku olw'enkya bw'osanganga omuntu n'akugamba nva mu maaso muvenga mu maaso abantu aba n'obulamu bwe bayitamu ky'ova olaba omuntu mwagalana naye ng'akuba akafaananyi aka bbaawe aka boyfriend we ng'olina engeri gy'omuyisaamu n'aga bannaye oh olwa kayimba mbwe omusajja omukodo yanketa yantama kuba kumala kekwano ate nga n'akatale kabeera katse gy'oli bamanyi oli n'omwami so nga balaba makooti kale katusisinkane enkya mu bogo kati bannange omunigeria abantu bayita mu bogo gwe tujja okumalirako enkya love story negenda kugwa olunaku olw'enkya njala okwagaliza ebiseera ebirungi ebya January n'omwaka omujja omulungi ebiseera bya kulonda sabira Uganda kubira oweeka kubira ab'omukyalo baluŋŋamye ku wani gwe balina okulonda bawe input yo bawe endowooza yo kubanga ku nkomerero oyinza obutasobola kujja Uganda oba kubeerawo kugenda kukuba kalulu naye ng'ate amaanyi goba eddoboozi osobola okuliyisa mu bantu abo gubateekamu ssente gubateekamu ssente kakati lwaki tobaluŋŋamya bagenda kwenyumiririza mu ki nga tebasobola nakwerabirira nga gwobaweereza ssente Katonda ffe otuwa obulamu obulungi tukwebaza kubanga bino tubiwulidde birimu n'ebyokuyiga birimu principles abasajja musajja n'awulira love story eno tuyigiriza okugaba tugende tujjula obukodo ate obukodo nga tulina njawulo nnene okubanga oli alina omutima ogugaba naye nga talina naye omuntu naaba ng'alina naye ng'obukopi bumujjudde butujjeemu obukopi bututawanya abasajja obukodo bututawanya abasajja ne tumalira abaana b'abandi obudde ne batuyirawo omubiri nga tetulina nakituvaako kwegamba amanga ate omwavu asaana kwagalwa nnyina tusaba otuwa obulamu obulungi tusinkanye olunaku olw'enkya nga twongera okuyiga okuyigira ku story ya mwanyinaffe mukwano gwaffe muganda waffe ba family member otuwa obulamu obulungi leero ne bulijjo tukwebaza olw'obulungi bwona kisaaki gye tuli mu Kristo Yesu Mukama waffe amiina.